الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وعظيمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muganda wange ndaba wali weebuuzizza lwaki tusomeddwa nga tugenda mu toilet? Wali okyebuuzizza lwaki nabbi yatuwa edduwa namba ng'ogenda mu toilet ogenda mu ratulini? Era nga nabbi yatusomesa edduwa naga nti bisimillahi allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Nsosola kusoma ku nnya lya Allah, ayi Mukama Katonda wange neekingiriza gy'oli omponye amajini amacyafu amasajja n'amajini amacyafu amakyala. Olwaleero ye topiki yaffe tugenda okusomako olwaleero. Ekigambo toilet oba latrine kintu kibi nnyo ate nga tetulina kyakukola, tulina okugendayo. Kati ne shaitani zaatuzingiza ne zigamba nti laazima omwana Adamu alina okulya emmere, wamala okulya emmere alina okugenda okweyamba. Kino nno njagala topiki eno tugikwate nnyo, tugitegeere nnyo kubanga terina gwereka. Omwana omuto, omuntu omukulu, omukadde, sheekhe natali sheekhe, haaji natali haaji, yenna omukyala n'omwami, ffenna ennyumba eyo tugigendamu. Era ne shaitani neemanya teri ajja gisukka eringa kabbuli. Antugamba obusiraamu bwatunyonnyola nti ki? Hunaka jinnu yusamma khadima hammam. Waliyo ejjinni nga lyerinnya lyalyo ejjinni erikuuma toilet, ay sakin hammam, erisula mu ratulini. Wa huwa nawun khabitha, kika kibi nnyo, kikyafu, kibi, kya mutawaana, kizibu nnyo. Era abamanyi bagamba nti masdarul bala, yensibuko y'emitawaana. Gwe oyinza okubeera awo nga tolina buzibu n'ogenda mu toilet n'ovaayo n'endulundu y'ebizibu, kubanga buli jjini lisangibwa eyo, nayo ye tawuni yaago. Walakad hadhara minhu Habibu Mustafa, omubaka sallallahu alaihi wasallam, mwawule waffe yatwekesa. Wa ashara n'atusongerako ila khubuthi, obubi bw'ekijjini eryo wa shaitani eyo. Wakana idha kharaja wakana idha dakhala, era nabbi yatuyongerako n'abeera nga bwe yalinganga ayingira mu toilet yannyonnyola, fa'allamana n'atunyonnyola, n'atuyigiriza annahu sharru, tejjini eryo mu nnyumba eyo toilet eyo mulimu ejjini ebbi oba mulimu ebibi. Wa adha, era mulimu okunakuwala. Wa annahu khabitha, nti ejjini eryo linakuwaza era bbi. Wa dhalika min sunnatihi, ekyo nno kyali nkola ye ya nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama fi dukhuli hammam au khala, mu kuyingira toilet oba ratulini yayinanga enkola ye. Wakad kana yasta'idh, ye kyeyakolanga nabbi Muhammad yalinganga yeekingiriza minuhu shaitani eyo, fayakulu ng'agamba bismillah, sosa okusoma ku nnya ya Allah, Allahumma ayi Mukama Katonda wange, inni mazimaze Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni mazimaze Abdul Nur mulindwa, a'udhu bika, neekingiriza gy'oli, min al-khubuth, okumponya amajini amacyafu amasajja, wal khaba'ith, n'amajini amacyafu amakyala. Fadalla ala khubuthihi, nabbi n'atunnyonnyola mu dduwa eyo obubi bw'eshaitani eyo, obubi bw'ejjini eryo esangibwa mu toilet. Wakana idha kharaja, era bwe yalinganga afuluma yakulu ng'agamba alhamdulillahi alladhi, watendo gonna ga Mukama Katonda oyo, adhhaba anil adha, anjijeeko ekinakuwaza, wa afani, namponya shaitani obutankubira mu toilet. Abantu balwala bafiira mu binaabiro. Waliwo n'omuntu yakafa ebiseera bino nga kinaabiro Mungu mwe yasirizza. Ate bwe kituuka okuba abagagga kibakuba
waliwo n'empisa y'ekizungu abantu bagenda mu toileti bannange ne bagenda mu toileti ne rediyo agenda n'amawulire n'atuula ku toileti n'asoma amawulire ng'akola emirimu kwegamba obugwenyufu obwo bwonna nabbi yatuuka okuva mu nsi ng'atubuulidde buli kintu kyonna. Toileti muwulira kyezikola abantu, shaitaani ze zibakuba. Era n'atulaga nabbi sallallahu alaihi wasallam obubi bwa shaitaani, era n'atubuulira fadalla ala annahu masdarul adha, n'atunyonnyola nti toileti oba kinaabiro oba akayu yensibuko y'ebinakuwaza. falhammam huwa baitu shaitan, toilet nyumba ya sitaani, wa maskanuhu era mwezisula ezisinga obungi. lidhan nabwekityo falidukhulu fihi adabu. Nyakugambye tegeera nnyo byenkusomesa oba byenkujjukiza muganda wange, oba olina kyomanyi twejjukanye, oba tomanyi yigira ddala, tusanga obuzibu bungi. Kale nno okuyingira toilet oba ekinaabiro oba ratulini nga babeera mu kyalo, adabu mulimu empisa zolina okugoberera. yajibu an yuraiha almuslim, nga zigwana okuzirunda bulungi gwe omusiraamu, hatta la yuudhi minhu, oleme kunakuwazibwa ng'oli mu toilet eyo, oba okuvaayo n'ekibambulira n'obulamu ne bukubijjirira paka lumungu lwakutta n'obuze nze nalyaki naye nga toilet. Buli lwowegereramu ate era olina okugenda mu toilet n'oddamu n'ofuna ekizibu. Faka wa min hadhi al-adabu, ne ku mpisa ezo ziwulire ezo nno omubaka yazitusomesa. Ensooka an yadkhula birijli yusra wa yakhruj bilyumna, oteekeddwa okuyingira n'okugulu kwo okwa kkono ng'oyingira mu ttooyi. Era kasita oyingiza kkono oba shaitaani ezo zimazeemu amaanyi, kubanga ye yali enkola y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baamulaba basahaba era ne bakyogera. Era bw'oba fulumya ddyo. Ekyo ky'oba okola, oba oli mu Bungereza, oba oli mu Amerika, oba oli mu Europe, oba oli mu ki, enkola yeeyo kasita obeera musiraamu. Ekyokubiri, alla yatahaddath fi lhammam bisawti illa bidarura, toteekeddwa kwogerera mu toileeti n'ofulumya eddoboozi okuggyako nga waliwo ekikukanze, okuggyako nga owaliriziddwa buwalirizirwa. Olaba omwana waliwo omwaganya, olaba omwana agenda ku sigiri naye ng'ate tosobola kuvaayo, osobola okuwoga mwana mujje ku sigiri. Ekyo kizze, tewali kyakkola. Naye si kubeera eyo babuuza akambe kaluddawa nti kali eyo, mugende bwe muti, mukole bwe muti, kya busiru. Ate era nga shaitaani zikwambala ne zikuyingira, oliyingira nawe oyinza okutunuulira ebizibu ebikutuukako naye nga tomanyiko ebiva. Wadharuratu mithlun ilanu min bilkhariji annahu bidakhiri, okuwuuna ku muntu ali ebweru ayagala kuyingira w'oli oba n'okonkona oba n'owuuna, ekyo tekigaanibwa mu busiraamu. Naye ebirala ebyokuzanyazanya osiraamu tebukkiriza. Ensonga eyokusatu, manya empisa ez'okusatu zolina okulunda ng'oli mu toilet. Adamu lginaau au swaraha fi lhammam, toyimbira mu toilet era towagganira mu toilet. Nyumba nzibu nnyo naye gwe oyinza okuba badde tokimanyi. Ensonga eyokuna oba empisa ez'okuna, la yakshifu min aurat illa ala qadar alhaja, tobikkula bwerere bwo okujjako ng'otuuse ku kyetaago kyennyini. Kubikkula bwerero kuzitama, so si kubeeraawo ng'olangajja olw'okuba oli mu biyigo bye mulaba nga birungi nnyo.
ate waliwo n'ensonga endala nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yategeeza ti buli nnyumba ebaamu amajini amalala. Kakati waliwo amajini bayita amalu buyut gabeera mu nju. Senga obikola obwerere bwo amajini ne gakulaba gasobola okuyingira ne gakufuula bba waago oba mukyala waago. Kyova nti nabbi agamba nti satru awratu bani adam wa ainul jinn, okubika obwerere mwana wa Adamu ku maaso g'amajini obutamulaba. Idha arada an yatraha thiyabahu, senga omuntu ayagala okwejjamu engoye ze asooke gamba kigambo kino bisimillahi alladhi la ilaha illa hu. Era olukyogera Allah n'abikka amajini amaaso gaago ne wejjamu engoye zo bulungi nga tegasobodde kulaba. Empisa ey'okutaano, fa idha kharaja hamida rabbahu, omuntu bw'oba ofuluma mu toilet ng'omaze okufuluma n'okugigala ogiggadde tendereza Mukama Katonda wo, an yusarrifa anhu al-adha, akukyusiriza n'otofuna kibi mu kiseera wobeeredde mu toilet kubanga nsonga nzibu nnyo. La yaskubu ma'u wala yarumi fiha al-ma'u bil-layli illa idha samma bisawti murtafa. Toyiwa amazzi mu toilet naddala ekiro okujjako oba tewali kyakola ng'olina gayiwa mu toilet. Ekiro olina kwogera bisimillah ng'oli bweru wa toilet n'eddoboozi ery'omwanguka n'olyoka oyiwayo amazzi. Olw'ensonga kharij marhad wa qabla dukhul thumma yafalu ma sha'a ba'da dhalik. Ekyo olina kikola ng'oli bweru wa toilet nga tonda kuyingira. Naam, ensonga ey'omusanvu, alla yash'uru bil khawf, toteekamu ng'ogenda mu toilet kweteeka mu batya kyotidde nnyo kasita shaitaani kulaba ng'otidde kivala kikwetaagisa kugenda mu toilet n'ettaala. Olime kuleetera buzibu bwa kutya kubanga mu bimu ku biyingiza omuntu amajini okutya, mu ebiyingiza omuntu amajini okunyiiga, mu ebiyingiza omuntu amajini okusanyuka ennyo n'osukka waalikomye. Ebyo bimu ku biyingiza omuntu amajini ne gamuyingira. Naye ng'era tukitegedde ti mu nnyumba gy'olagamu yo abaalala abazzukulu bali omwo nga majini. Era wayuhibu an yatadhakkaru, towulira kutya okuyinza okukuleetera okwagala okukola ki okwogera. Era kikwetaagisa kirungi nnyo omuddu ayingidde mu toilet okujjukira fi kulli waqti, mu kiseera kyonna, azumatullahi wa qudratuhu ala khalqihi. Bwe kyolina okukola kulowooza ku bukulu bwa Allah n'ekitiibwa kye ku bitonde bye. Endowooza y'omu toilet gy'olina okulowooza ku Allah kyekiriwa kwe kugamba nti Mungu anjawudde n'embeera eno nzekka, kale Mungu bwanzitirayo. Ebirowoozo ebifaanagana bwe bityo by'olowooza paka lw'ova mu toilet, so okubeera ng'olowooza ku bintu by'edduniya, kubanga toilet kintu kikulu nnyo. Nkikunnyonnyodde nti bangi bafuniddeyo obulwadde, ebinaabiro bibakubye n'ebira bifaanana bwe bityo. Empisa y'omunaana, adamul bakaa'u fil hammam bisawti aw bigayri sawti, tokkaabiranga mu toyi. Eyo empisa ya kikyala, buli mukyala ndaba odduka bisinde mu toilet n'owesibira n'owoloma n'okaaba n'onyiiziira okkakkana nga shaitaani zikutte, kuba omuntu akaaba abatalina kiyedifeninga nakyo. Alamatul khadimul hammam. Kakati ebyo byenkuganye ebintu omunaana bye twogeddeko bikuleetera amajini okuyingira, naye otegeera otya ati amajini ganyingira ag'omu toilet? Ekyo naye njagala okitegeere. Waliwo obubonero buno. Bw'olabanga omuntu ng'alina obubonero buno, manya nti omuntu oyo yayingirwamu amajini ga toilet. Sooka, hubbul maridhu kathra dukhul hammam wa julusu fi. Omulwadde ayagala nnyo okugenda mu toilet buli kaseera oluusi atuula nayo.
ekyo kirere nnyo okukwata abakyala b'embuto yayeza kutuula mu ttooyi. Tusaba Allah atukingirize ekyo. Allahumma amin. Ekyokubiri, baadul marud, abamu ku balwadde yanaamu wa huwa jalisu fil hammam, otulo tumukwata nga ali ku kyolooni. Kasita okalaba nga akabonero ako oli mu kweyamba ate otulo ne tujja, manya nti olunaku lumu amajini ago gannyingira. Kabonero kokusatu, hubbul marid al qadar wa adamu istihmam, ye mulwadde omuntu oyo okubeera nga ayagala nnyo ebyenyinyalwa era nga tayagala nakunaaba, akuze enjala, akuze enviiri, tayagala kunaaba, ayinza okweza wiiki nga tanaabye, manya nti ekizibu kyamujjira. Akabonero akokuna, dukhulu hammam fi dhullam, ye muntu okuyingira mu toilet mu kizikiza nga ye n'ettala bwe baako tayagala kugiteekako, ayagala kubeera mu toilet naye nga agiyingira kizikiza era nga ate akigenderera. Ensonga eyokutaano, karahiyatun shadidatun lisamai alquran wal adhan, abantu balwala obulwadde obwo batamwa olutamu olw'amaanyi okuwuliriza Qur'ani n'okwaziira. Ensonga ey'omukaaga, dhuhurun qadamati fi jismi almariz zarqai au hamra, omulwadde waliwo ebimweyolekako obutonyeze obwa bbulu oba obumyufu mu bigere wansi oba ku bisambi oba ku mubiri gwe, aliko budooti ezitwani ziba zamukuba obupaapipapi obwo nga zamulamba. Akabonero k'omusanvu, alam fi dhahari wal mafasi, alumwa nnyo omugongo n'ennyingo nga bimuluma nnyo. Ensonga ezo nkulu nnyo. Ilaaju hadhi nawo, tufuneko katono ku ng'ejjanjaba y'abantu abafunye obulwadde obufana bw'oti. Surat Bakara kamira, bw'olabanga nga ofunye obubonero obwo yitirize nnyo okusoma Surat Bakara mu bujjuvu bwayo, so sigikutulamu. Soma Surat Bakara eyisa bubi nnyo shaitani eziba zayingira omuntu. Surat Qalam harikun hadha an-naw' khassa, Surat Qalam y'omulimu gwayo bw'ogisoma eyokya amajini ago agaba gasangiddwa mu mubiri gwo. Itina'u al-marid bin-nadhafa, nadhafatu al-badan wa thiyab wal makan, omulwadde kyetaaga ayitirize nnyo okuba nga muyonjo, obuyonjo bw'omubiri, bw'engoye n'ekifo w'abaali, buli kaseera ng'afaayo nnyo okubeera nga muyonjo, kubanga ekikyafu kyamuyingira, bulweyonja kiba kirumwa. N'amanya bw'oyinza okwejjanjaba, al-hirs, okubeera n'omululu, ala tatayib, mu kwekola ki, mu kwefuuyira perfume. Amma al-mura'atu fa fi bayti faqat, omukyala bamugamba kwefuuyira perfume ng'ali mu nnyumba ye kyekyoka. Ensonga endala, al-hirs al-marid, omulwadde okubeera ng'alulunkanira nnyo ala adabul khala, okweyisa mu nneeyisa nabbi ze yatulagirira ng'oyingira mu toilet. Wa min afjal al-anwa'i khadim al-hammam, mu majini agasinga effujjo jjini eryo erisangibwa mu toilet. Ebiseera ebimu lisobola okweyolekera omuntu nga gamaze ne galwa mu mubiri gwo, likweyolekera ng'ogenze mu toilet. Era keesi tugifunye nnyo, agamba nti omuntu aba ayingira mu toilet, oluusi n'alaba omusota, oluusi n'alaba omuntu nga ggwerayo mu toilet n'atya okuyingira, oluusi oba aba asigaddewo yekka waka gamweyokera ne gaagala ne gamukuba.
era waliwo ekyafaayo ky'omusajja yabeeranga awakaawe n'awulira ng'omukyala akaabira mu kiyigo agenda okugulawo nga talaba kintu kyonna. Mukyala n'amugamba mba ndi muno ngenda okulaba ndaba omuntu nga ŋŋamba nve wuwo nkole ki, ebintu ebyo gyebiri bwe kiba tekinnatuukawo wo towakana nti tekiriiyo, lw'olikiraba lw'olikakasa nti gyekiri, wabula singa ate kiba kikutuuseeko ng'olina knowledge eno kiba kikuyamba. Era obusiraamu ne butuwa singa kijjawo awaka nga mu toyireti yo oba mu ratulini yo waliwo abakugamba nti ogera mu toyireti yo obanga alaba omuntu, ogera mu toyireti yo abantu nga 3-4 ne boogera ekintu ekyo, obusiraamu bukugamba kola kino, antadiu biduai sabika maa rafu sauti bihi, kozesa edduwa eyo bisimillah allahumma inni audhu bika min alkhubuth walkhabaith, neddoboozi eddene oluusi ng'osonzeeyo n'okusongayo bwoti, shaitaani eyo edduka kubanga oyogedde n'erinnya lya Allah. Naye tokyogera ng'oli mu toyireti, kuba mu toyireti boogera ebigambo bya Mungu. Yumkinu li ahadi al-afraadi usratuha, kisoboka kuba abantu ba famire y'omulwadde oyo omu kubo an yashira ila dawrati miya biyadi yumna, asonge mu kiyigo n'omukono gwe ogwa ddyo n'olugalo lwe olwa ddyo, min kharijin ng'ali bweru, wayakura wasome hadhi suwar, asome sura zino, agamba atya biniyati tordin ammarin hammam, ng'akozesa enniya yogoba ebikyafu ebyo bive mu toyireti. Naye ate tokola ensobi nobeera nga ogayiganya nnyo buli kaseera ogenda okukola kino kyengenda okusomesa. Nabbi yagamba buli nnyumba ebamu amajini. Kakati gwe kola soma dduwa yokka oyingire mu toyireti oveeyo, naye bwegaleeta eddalu ne gatandika okuba abayingira mu toyireti, nabbi obusiraamu bukugamba kozesa essuula zino. Ogamba osoma ayat kursiyu emirundi 3 ng'osonze bwoti mu toyireti naye ng'oli bweru waayo, osoma ayat kursiyu emirundi 3. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ومن جسر نوسم سورة همزة بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدد فكجيكم ما يحسب أن ما له أخردا كلا لا ينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله موقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممدد. إمنوني مسامف نوسم سورة الزلزلة إذا زلزلت الأرض زلزال إمنوني سات فلن تجد شيئا بإذن الله تعالى تجا كسانغا mu kintu kyonna abantu bajja kuyinga mu toilet bulungi. Ebigambo ebyo bye tusomye tubiteekemu omuzinzi. Obusiraamu bwajja nga butuyamba ku buli nsonga yonna. Kale ensonga eyo yeetaaga omuntu ogimanye. Gw'obadde okimanyi nti okuyingira mu toilet waliwo empisa nabbi ze yalagirira. Abantu tufuna ebizibu bingi naye abantu tetufaayo kusoma ddiini yaffe kutegeera ki ekyetaagisa. Nalibadde nga mmaliriza ebigambo bino nga kugamba obeere nga weeyambayamba buli nsonga yonna. Abaana baffe tubayigirize edduwa ezo. Omwana ave buto ng'amanyi omukono okugulu okuyingira mu toilet n'okufuluma. Akimanye nti toilet aba agenzeeyo ku bigambo byakweyamba so si kunyumizaayo. Toilet ne beenyirira ku kamala eba nnyumba ya shaitaani. Ne bw'eba efaanana etya eba nnyumba ya shaitaani.
kale n'ofundikira ebigambo bino nga mpanjagerera Allah w'ekitiibwa atuwa okumanya n'okutegeera ate atuwonya ebitonde byo byatuteerawo mu nsi muno. Wa akhiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.